Yes. Njagala okwogeza mazima n'okufumiitiriza. Bible egamba nti bw'obeera ku mazima n'onogasigalako omuntu omu, ojja kubeera muwanguzi. Ngenda kwogera ku propa nga mukwano gwange, ngenda kwogera ku propa nga gwe njagala, ngenda kwogera ku propa nga gwe mmanyi. Kyekimu message nera njagala egende wa Giovanni Luzinda. Ndi ku National TV, ensi yonna endaba. Kyenjogeza ngenda kyogezako okufumiitiriza nkole summary. Buli muntu wetuulemu wetunuulire. Emily Smith nkubuzaako nnyo, Point Media nkubuzaako ali Malumatic Ice nkubuzaako nankunda. Ntandise bwenti. Nga tonnaba kusaba Katonda second chance. Nga tonnaba kulowooza buzibu ki bw'oyitamu. Nga tonnaba kumanya ani akuloga, ani akuliko. Abantu bangi mulowooza mulina abaloga. But mwe mweka, omuzungu agamba nti, emancipate yourself from a mental slavery. Abantu mwesibidde mu buddu bw'endowooza just lwa butafumiitiriza, lwa butalowooza. Right now osaba second chance, but oyagalira ku recording music. Gwe wa recording ya kuyamba ki? Gwe wakola, ogenda kola ite singe, bobo genda, genda, wachiri nafuna omulala, bobo nchaye chatule, ogenda kola rimba rusingoro. Bwe wafuna ite yo weisota wakola ki? Giovanni Luzinda. Osaba second chance people. Ogenda kola ya urimbo rusinga misa. Yabacha ate ye. Njija. Agama tibari ba mwobu tuwa. Yayaga loku. Bari ba mloga. Yari mudogo. Ye kinye wadeko mjuzi. Nti yatuko kui. Yagenda mbasawa baganda. Ya imba nyo nara banga baringa ba muwarana. Na hata liko kugenda mbasawa. Mwagenda mbasawa wafunachi. My point is. Abantu be mwasobya, be mwamenye mitima, abantu be mwalumya, mwali mubogeddeko nabo. Bible yogera mbagati ya mukago linyirwa musanvu. Ega manti Katonda tasekererwa kwanga buli muntu kyasiga kyali kungula. Kati no ziba sanza abasigo bubi, bali kungula bubi. Bana mwe, abalenza bato mwe naba yimbi kintu kwatako. Mwagadde abakazi abakulu, ne muba basante. Nemba subiza love, nemba jamu sente zaabwe, nemba blastinga, nemugano bwala butoro mwandi yagadde, nga sente muzibye mbano. Mwagadde abakazi abakulu abakadde banyamwe bajjajja bammwe. Nemba jamu ensimbi zaabwe, nemba kabya amaziga, nemba tunza port n'ebyapa byabwe, nemba jako bumotoka bwabwe. Nemugano okwagala abaana bajja myaka jamwe, nemwesiba ku bakazi abakulu, bajjajja bammwe, not your mom, but your grand. Nemba fungula. Ebisira ni chibi ofungula ebyo. Omukazi jajja omulambo mujeke engoye ku mubiri. Osubira ki? Takati fe history. Anti ze benjogera bonna abantu babimanyi. Anadala abali mu field. Bamanyi kyenjogerako. Tekiri kuba nobokka. Kigenda eri abavubuka abala basubira nti muyimba mugenda kwambulanga abakazi abakulu olwe sente. Bavubuka muzuke mugende mukole. Muve ne kunjaga. Abayimbi muve mukolowoleza mu ddogo lyokka. Buri akuba ita ino kunonyo musawo muganda. Iti watu wajija kumusawo muganda. Wacho nonyo musawo muganda. Wanomwana akuba ruimba ono mwana musimanyi ewafe tebali ya mapera. Ono simanyi alimpa. Yagenda kufuna nchima na wakwa nkule nchima nga atambula ne nchima. Hafunya aka jini. Atambula ne jini. Yagenda kukwa kwa accident katama gurugari yao. Wakola iti wamala kunonya jini. Watambula nga nalio. Katonda kuwade iti. Nga tuna bagenda kumusawo muganda. Omusawo muganda omwagala tinga to ina iti. Pulopo jukira mukazi omuzungu gwa ino mukuru ennyo omukadde bwati. Nga munene ennyo nya yingechi ekiswa. Nga fetu kwata kutama ntugamba mfutufudde. Ngo ripoti. Ovuda ofunyo ba ali abade ali yetani. Nya kituleka yo Jennifer yekani. Eya kuba kujeyo nzibinyogera mbimanyi. Ne watu adamu koti mbimanyi. Recently, wade ne pastor mulamba wano. Recently, pastor ukusara marodi. Baku guide ari yoji wade lake wano ya jivuga. Baku guide TX. Abakazi baku guide benzi. Abakazi baku wakala. Kwa wakala abakazi bakuru. Baku guide benzi. Baji tunawa sura moto. Baji itaba jivuga. Nzani nalinji gula. Nga tuvuga nyana muzungu. Sura savolo kunjulila. BMW not benzi. BMW. Ngeina convertible. Tuwajivuga nyana muzungu. Muzungu nasinga senti. Muzungu najitwala. Sula wali. Asolo kunjuri. Bona bali kusula moto.
Ngatu gamba ya propa. Wera na kuito jema mpapa. Nifoki da kusana kusaga wane gamba. Wantu na kuka benzo le mede guni. Nanga esi sawate wangamba. Nunga wantu na kuka BMW. Kanuma. Mzungu ya katuwala. Recently, te wanaita wana mieze meka. Wabade mkaba kabasa dalani ngodo kangu. Urabi kaburu njo kolachi. Nchimanyi buru njituwe kwa siza iPhone. Omuntu ala ulo China ni iPhone ni record data. Just wake up. Wake up. Oina iPhone ni record data. Ogamba oli bubi. Bewa sobe wabene nyeza. Okay. Ye wajite muko ya ni mufa kubakaza baka deba jadeba. Mudei Wilson Tamale. Isla ni lawanya wanyana maziga gaba kaza haba kuru. Bemu bie bemutu nzizebe pambu. Mu imba. Bia imba bewa imba. Bia kugasa haa.